South Sudan emundu eyinza okuddamu okuvuga gavumenti etandise okukwata basajja b'amakya Dr. Riek Machar Tendagon basajja be musajja mukulu gubaita Salva Kiir ali mu kubakwata kakati obunkenke bungi munda mu ggwanga lya Sudan y'amaserengeta n'okusinga mu kibuga Juba embeera nga bw'etambula kale no bwe tugenda abasajja beetoolodde amaka ga Riek Machar waliwo bajjenero abakwatiddwa Sudan. Minister Tenga Army General gubaita Lieutenant General Gabriel Drop Lam bamaze okuba nti bamukwata kati magamente ekibuga Juba kiri ku bwerindo bw'ekika ekyawaggulu ennyo amaka ga First Vice President Dr. Riek Tendagon Machar bamukutte kakati ne musajja we Minister Lieutenant General Riek Machar tebannamukwata n'amaka bagasazeeko kati musajja wago bayita Lieutenant General Gabriel Drop Lam SPLA jukira nti SPLA mu ggwanga lya Sudan ziri bbiri waliwo gye bayita SPLA in opposition niwabeerawo SPLA in government bayina coalition omanyi lino eggwanga liringa erina bapresidenti ababiri Riek Machar ye first vice president kati naye ayina SPLA ye kati gwokimanyi nti naye ayina amajaaga ge ayina bajjenero nga bakkiririza mu ye omu ku bo ye Lieutenant General Gabriel Drop Lam gwe bakutte SPLA in government yekutte SPLA in opposition kyokka government bagikulemberera wamu kati obunkenke bungi Riek Machar amuli agave Sudan galaga nti amakage bagasazeeko SPLA IO in government ye Chief of Staff from Lieutenant General Gabriel Drop Lam no ono yabadde akulira amagye ku ludda olwa opposition bamukutte abadde Deputy Chief of Defense Forces mu majaga agawamu agoludda oluvuganya kati ekyesudani kitegeera obulungi kanki babuulire nga Kyagulanyi Robert Sentamu ye Vice President ego tupatuwa oba vice oba kati in case of a coalition government wano nga Mwami Museveni ye president obanga Kyagulanyi ye president nga Mwami Museveni akatugenda kino nga Mwami Museveni ye president nga Kyagulanyi ye vice president akaliro kali kanji nga beekuba nga beetema nga beekola ne bakkanya bakule government eyawamu kakati ono nga ayina amajege n'oli nga ayina kosaaga ono ayina bajjeno n'oli ayina government egi emu adumira amajege ga government amajege gwanga ava mu government deputy ava mu opposition era ne gwanga lebikali nyuma mu ngeri mu bendera kubanga mu gwanga bweriti otosobola kujoga muntu era obunkenke bungi kukiyinza okuddako kubanga bana amagye bonna mwebali opposition ina amagye mwegali mujeretebwa SSPDF babagatta bajjeno bono basavinga bajjeno ba Kyagulanyi mwebali bajjeno ba Museveni mwebali mpacha kulabirako ekye Sudan kati jeno ngono ate bamukutta okwata waki awuzivuga awuzivuga endagano zonna zikiwambira embe zibaddewo ziba zisanyiddwa tokwata ku jeno wange eye Sudan kati batidde nti Riek Machar bwave waka kinzo tabuke Juba amagye geetolodde amakage ennaku kati bbiri ono gwe bakutte General Lieutenant Drop Lam yabadde agenze ku Army headquarter wabadde Joint Defense Board meeting ne bamukwata akulira amagye bamuyita General Paulo Nanga Majoko ono atuliza waludde lwa government eragidde ne bakwata vice we abali mu opposition SPLA ne bafulumya statement ne bagamba nti bannange mujjukire tulina endagaano eya 2018 okwatibwa kwono mwagala kuleeta bizibu kati embeera bwetu bweri tetulina kutegeera kati waliwo minisita omulala w'ensonga z'ebyobugagga z'amafuta gwe bayita Puoko Kanga naye yakwatiddwa minisita wa information Michael Makuyi yali ku side ya gavumenti nategeeza bannamawulire nti
balina emisango gye bakoze gye bakwasa naye ng'embeera bwetyo bweri essaawa lye n'obawulira nti Sudan